tuli batete tuli miaka ya chitini oluvimbo tuli yangaba taikuni na tetu tiamo kamera tuli ne dini tetuli kwebe yabikora bya sitani akayimba nkubye kachifirikani wembole kazine chusa ne rutini ogenze no menyekanga atalina boni wembole labikolya nyama koloni ne is a name nkubye katuni bonno buzina busana mu duroni lengera dija kakoze rewine siku ngeri jere sobo kolomoni yeah kaka no wakaita kalipo akazina ya tuli ku Ugandan lifestyle mujye barekoje mukwasaganya nze waswa Emmanuel ngabuli jo okutusako byono kubango manya in a special way on a kulonja kala mfune mwa akadde okunyumya muko obulamu dala abantu bayitamu obo muyimbi na dala omuyimbi omuto upcoming artist okuva music lyo yakalawo lockdown lyo yajja miezi 5 upcoming artist bano babedawo batya abasinga mufanya nyo kubayimbi bali mu limelight gundi taina kino gundi taina kiri nenya alero mpulireko ku birozo by'omuyimbi nga muto ambulire bonga bo babadde obatya how are they surviving ukwaniriza nyo mukuru neimo ya yeah, okay ndi pasanya focusing kana okay yeah. Erinya lili neimo lili reimo neimo rapper neimo rapper yeah ba rapper bise bisinga mina slogan osoka kumpa ya misana tuzifate chido tuziwuta gwe buzibira sefasa bibebe kibala bikikeranga misa ne yakoma misa mvuye itomo kampasa kano kenafuna obujana ko kwerarisa okay yeah obujya bufuna yeah, there's something I to know abayimbi okwambala bino ebintu bye mwambala olinga yamba the bulletproof nyambala uruse gwe kutwe kusobera feya febera simple yeah kakodio chaka kitimu akakodio kugamba oyina okubeera nga obangambe oyina okubeera ekifaananyi ky'abalala kati ngaba upcoming gaffe waliwo ya inspiringa kati nga gravity bwatyo yeah so you have to be clear so that obankugambe nti anti wogenda ku stage oyina obeera nga kugamba onyiira kugamba nawe era nga oyina ekifaananyi kya star yeah a star kati ffe abatabitegeera nyo tukole tutya no mujja bitegeera kubanga buli omu kuba kati kankugambe kati nga looya era looya kuba ebikalu nga ki kati omuyimbi ye era nga obimanyi era obiraba naawe okay neimo sooka ombuulire obulamu bugamba butya obulamu bulungi era nze nga nze kunze kale oyina ennyimba mmeka nina ennyimba musanvu yeah ozifulumiza bbanga ki mwaka gumu kuba kale era njagama mwaka gumu okay yeah neimo osoma nsomera ddala osomera wa ku city secondary school lisangibwa kayunga yeah okay class senior 4 nenga guno mwaka guli mbade mu senior 4 naye kati mu senior 5 kati okay kitegeza oli ochali under guidance ya bazadde yeah wewe omuyimbi nga atoli musomi yeah kuloku dane kututeti ya ngo musomi okubanga ogena malako mwaka senior 5 yo atoji dem obanga mbentia kale fete chitu isiza dala bulungi so katuli mukusaba mukama katonda singa kale Museveni eranga abo bimanyi singa kale tetuda mu kirasi ekite kisoboka tetuda bafuli mwa kuli bikono isiza dala bubi nyonyonyonyo ekite ofisi de mujja kudamu aga era tugena kudamu kwanza ndi sure senior 5 tugena jidamu kuwali wakajisoma ku just weeks sato era kati mbuza first day nga bakabagoba timude waka mwagala kusoma nchima anze nganze njagala kubera abamu bayisibwa bubi abalala bayisibwa bulungi nze bubi cause mu talent ya kubanze ndi under guidance of parents kuba bangamba yenko masoma then baja kumpushia mu music era necho kulala ba toloza nyo wala era necho kazeli atekao akakwakulizo kamu na ye ere necho ka joko mo kusoma jako mo kuwa kazeli ka music necho nyamba nti nange nali njagala okusoma wali wagala kusoma oyagala kubeera ani mu nsi muno nze era nawe kirabirawo star njagala star tuvudde ku bya star njagala kusaba yebitabo wali star osobola kubeera star ngaoliroya ekitufu nga sikulimbye ndi artist nakuba natwala art nze nange naliko mu art naye kyamunzijamu kyali kimu nakuba empologoma
Neva munga namu chitabu. Ah, ulimukawani baba. Ulimukawani baba. Nakuwe mpolo goma. Nengi siga. Gino kumezangi mpolo goma jensize namu. Mune yo film baba. Kakati neimo. Na inga loku da ntiste. Tatu isi za darabu lunji ya di. We, obade wansi wa bazade. Era nchali. Bazade wakeyo ngomu izi. Jaso kutu ngaba izi. Deni vavidu kukira ngomu yembi. Ngomu izi. Uliwaka. Ndiwaka. Embele tamulitia. Embele it is so boring. Yeah, it is so boring. Kubaka tufetuwa manjina kukela kumacha. Kwe tereze tereze. Kubaka tibwe mulimu kwe tuwaitu wa sigalizanti. Kwe tereze tereze. Ingile chivina. Ingile chivina. Kati ukela waka kumacha kukwati. Kela kumacha kukola vintu vya waka. Kukola chikola chikola. Ingira. Kwa gamba. Wanga bintia, sima ina kumanya na hilo kudaunie no baba. Embele ya kutabuka kwa? Yee, ya antabukira kondala. Mikuano jo, banga ambie yo, mfunisiza wana baba ndiye mbutu. Yee, usungu vunchi. Temuma kose. Aze, mbele mbiko mela mnaye. Mbele mbiko mela mnaye. Mbuli dava na mba mazeo. Ebe guwa biyoge ndiwa baba. Hala. Usungu vunchi. Kyo gamba ya wame tebafunye mbutu? Haa, teba naba. Ali sina manya sina musagala kunziri wali sina manya chemla kubanze mbera waka mna ngawo wali denti under guidance of parents yeah okay kati currently ngomo yimbi still kwa kitu chivudem bwavanga kusomero wadange waka nemgane mchikubamu ne kulupita neti chikubanga ne kulupita uli Saturday ne Sunday kati jagalo mpe ekifanani nga upcoming omuyimbi Obonye bonye otene COVID yono. Cheche ganye mubyo nachoga mutufu cha COVID ya jango singa coming mbona abona. Singa COVID teyaji. Chemanyisa wazino kati olaba kuba wachaza ko amuringi, kuba ringi yali egombanze che kitu. Neka tibwe egombanze. Ah, si kwegoma kale kwegamba echo chisobolo ba oti nego man kuba ye alinya ko chi. Nga COVID tanajia. Yeah, ne singa kati nange ndi walako. Do you believe that COVID alemesiza nyo the music industry yo? Nyo singa yali teyaje cause nali mfunye ne connections zeyo. Ezenja ulo. Nahanga ngenda kuganga bagina konstula ko nyo. Na ika tisawa zino bazadde labe banyamba ko. Okay. Mpola we bati. Ne singa teyaje singa na fetu ina we tuli mna. Okay. Luachi. Buli mwibi omuto atandika. Abasinga obunya bali myaka jo. Lwaki muingejiza nnyo mu rap? Rap music, rap luga for it. Nedda, ekyo sijja kyogerako obubyo nti oba ki naye ekitufu kyo nga kyoli ajanga talent kugana ye nga awulira asobola okuba rap. Kitegeera. Kuba be basoma ba upcoming, abasingo abaana bato abali myaka jo, abakabi. Bw'owulira nga line gye bakutyo na rap. Tandikira ku Felista, Fresh Kid yakitandikawo, Ring Rapper, Simanya Last Kid, Simanya Bani, n'abala bangi nnyo bokola ki. Luachi sinalaba yo mwana muto agama tuwe kangene nyimba ziyo nchayimba ali kati sawa zinobanga menti kugama ate walona no mulala ali eyo naye agama ntino sinalaba yo ba rapper kugama obanga kugambe nti asimanyi naenga ekitufu bonga bo bawuli ya rap ze basobola ate walona abali abajanga rap awuli ya jasobola naenga okutontoma kwangu nnyo kyo mugamba asera era si kwangu kubera walona abakubanga bakuba ki obanda nge ntontome Ah, wenzo kubanga osobola. Chokoma sisobola. Gereza ako. Kati njagala ongera okunsigira. Luckily obadde lucky enough ina bazadde bakola ki? Abanyamba ko mu music wange. Njagala ongusigire kufana ni kyabana. Abatalina bazadde. Ngatali kate counsel. Ngaiye bulisimu. Abana bayita mu mbeera ki? Atabo bo mwana abo makwasa katonda. Bulira mko kubona kwa upcoming artist ya wansi. Kubona ba. Au wobongo uli upcoming gato ina kuyamba ku. Gato ina kugambo wanga mbe connection hiyo na hiyo na hiyo na hiyo. Wobona abo nosuolo belanga wakafulu miolo yimba lo. Okay. Noru tuwala ku library kuba connection uli ato ina chotegeira. Otanikila ku library. Ngweke njini gagwaze stambuli zo chitegeira. Noru tuwala ku library, noru tuwala wa. Otuko kuyimba kuzi show. Sidi ne bajimenyo chitegeira yembeira mwa. Bali bajimenyeke iyo. Ayayi te bajimenyanga. Kuna hii yembeira njimanyi. Ya njimanyi. Kuba walo chali wange yali ya imbanga na angira. Kuba yei kwa yali. Tainamo yamba ko natuka okay. Nachikako nachikako eyo gwe nalabira ko gwe bamenyera CD ye bwe bakyo kugamanga do you believe nti
Ebula lyensimbi mu upcoming abato likoseza nnyo mu music industry nyo kuba singa sente bali balina singa abakabi banji okay singa abakabi banji singa nangi kenyi bade nina sente singa ndi wakabi nnyo okay yeah singa bali na sente singa kawo era kuba kati olaba obanku gambe kugamba sente zezisoko kola wano ne manager gatonna mufuna ustegera obango ofuna kusente kugana no pika wali ba manager baba bango kufuna mangu ekitegeza oyagala kungamba nti upcoming artist olikulugera abaganda nti balandiza kibaze wano olokuwa kale kulupita muntu wo na ye it's you kushiye kwatira as in how gwo kuba kugamba nti kali ntandika okuyimba kwa basi agenda gamba emma funira yo ku manager emma nkorera bwechi oshegera Manager abera kugamba ba manager abasinga babera katika kula genga NBA after 5 ba manager abasinga babera wakawa batu de mijiji tugala balaba bana kibana kya bali ko katika nkwe for example weke nyine wachaza ring rapper ring rapper na mula gundi ibla bwembo na laba ring rapper yasoka mula bila kugwethe ni kamufuna wati kitegeya ya che muyamba nasi tukama ekitegeza nti wano ngo mchali bapu coming go ino kusoko teke mbuli chimu gambo ino kubelanga obanku gambo icheche nyino ino teka mu nyo ate obanga to ina kuyamba ko kugamba music yo ino obanku gambo katonda eka yawa ino kuyamba okay yeah. Kati fenda covid atulumye nyo te wabade sent mikono ja febanno bo manyi ko baba na basinga bayimba bawejere bakade bali amachi ya nze nganze ngeri katonda je anyamba konti ndi wakanti na bazadde baina kala akasenta katonotono era kembera amasabye nti munaye mufinire kaneno ngene nyambe bachali bange be manyi nti we bati ange namba ta sampola mpola ba otasira konga kale sagalo bamenye nebo goba ndeko nako sigira mu baba denga you know okubera okwagwe nja nyonyole nti mutufu omuku bachali bange abalaita mumbere no wetneshi nebwete mutufu echo kugamba yenga yabadde kugamba abasinga babadde bakola anti obangambe nti obakugambe nti ya kale nga bakola mungato ezi kyo bali bakola mungato mungato covid bwajja bwajja engato ne mivazi ne kigali ate ze zilalisa otiyo nga bye bibalisa sente toina wakuzijja emmere oyina okulya abamu bazala bakyali bato oyina olisa famire ki eyo whereby kugamba otuuka nga obanga oli muvubuka nga tewasomasomako kugamba nga toyina mbongo toyina wezakanga obadde omanyidde emirimu gya kijiwa kaali gine emizibu zimu otuuka nobba waliko ababyemu kalamu era gye bali naye ngaera oyosobola omunyonyola kugamba nze nganze kugamba emyaka gyaffe era otuula n'omugaba mwana bladi wange ekyokola kangene nkuyirize kyani twebezeewo kitegeera kuba nze so akwebezaawo ndi under management of parents kitegeera ya so wenfuna wali eri ekirungi ne bazadde bange ba mutima mulungi wenfuna eri nga nze zaako eno enfuna eno nga nzegamba gwe nago obadde ogikuba ku bazadde noogiwakuye naye nga sigibakubako nti nago mbagambe ekitufu mbagambe ekitufu nti munaye Mbadde mmanyi nti omuzadde omuzizi ke nago nejo oyiseemu ku banno edda siwe kiri ekyo kakati neimo obaddewo nga mulaba entalo z'abayimbi abakulu gene ozamba ne gravity njagalayo ebintu nga bibiri njagala lumu mbuli ekyomumanyiiko kuba mmanyi kwe mujja inspiration gene ozamba omumanyiiko ki egene ozamba legendary nga wenkimanyi kuba yeyatandika ebya hip hop wano Uganda mpola bwatyo nakuba naye era kweganga omanyi nti generation ekyuka yes kwegamba biri bivaawo ne kuddako ebipya gravity naleeta ate ekidandali nga ate kyekinyumira abaki abalabatuuze kitegeera okay. Kweganga ye genero zamba amanyi nyo ate ne gravity naye amanyi kitegeera kweyabona bakabi naye ate byonna bye balwanalwana kwegamba obangambe nti baga funa mauli de gravity kuga okitegeera kati singa bade mbuza gwe nne muri timu ki nze ndi timu bonna kuba bwa kwetya ekitufu ki kino nze gene ozamba na mula abakuganga njya mwagalira ndala njagala okuba nga gene utenda cha agenda kukola muri timu ki ekitufu ndi timu gravity
Do you believe Anti kuba buli omu ya by the way kitufu nti ye gravity mu style ye yasinga mu bidandali neje no zamba real hip hop nayo wakali gravity akuba ki general akuba ki koyogere real hip hop ne tikati yawo njawu ndamu ali kale waliwo ekidandali ye kino echa gravity eche ye ha kalo no smadi akunyonyola poem aha it's a poem Kati singo ba dego ngakoto la music. Go protecting the side yenye ya. Anti kati chova nzi mkuba style zombi nti. Nti ndimu hip hop mpola mpola then niki kugambi gata wamu. Okay. Yeah, that's why I call myself the natural born rapper. Natural born rapper. Yeah. Kati njia ala nyongi ro mburi echi gati mo. Kugravity. Ne genio. Ania singa. Kubo. Anti ya na chigami, nti gravity mstairo ye chidandali ya wakabi. Jene utasawa vamo chimuguni, mugundi zezi za poem. Na gina mchidandali. Do you support entero zibadina? I don't. Cause fetevitu yamba. Support? Yeah, fetevitu yamba kubaka tife. Tuani labide kubonga we, tuwabala vila koku jana. Chitegira. Kubaka di jene uzamba. Baitha iche ya kula chirunyi, nti tamudiza, nti chi. Kubawa amudiza, tawa ya haipinga ni gravity. Sege. Yeah, Kwa general yangu da silika. Ah, general wako bila imambo avuma gravity tawa abera wanikoli. Oh. Yeah. Abera yesize bei kubaye yatandika oye yatandiye alete chintu. Okay. Yeah. Wonga bene nyimba musanvu. Wakola video meka. Nakola video sap. Satu. Yeah. Esoka bagitana. Esoka bagitana satule. Satule. Zili kuchi. Zili ku era kugiye zili ku YouTube. YouTube bagite batya. Name rapper. Name what you want to call it? N-E-Y-M-O. N-E-Y-M-O. Yeah. Then you're here. You're here. You're Olimba. You're here. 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 Tetutia mukamera tuline dini tetulikwe byabikorwa bya sitani akayimba nkubye kachifirikani wembole kazine chusa ne rutini ogenze no menyika nga talina boni wembole labikolya nyama koloni ne is a name nkubye katuni bonno buzina busana mu duroni lengera dija kakoze rewine siku ngeri jere sobo kolomoni yeah kaka no wakaita kalipo kazina ya man kalipo mumboze sinaulira mko ku Fresh yani ganga. Fresh ganga. Fresh ganga. Yeah, fresh yani ono mwenye zifiki fa maika. Ah, ato yunga mwagazachi. Mwagazachi. Ta imba. Aimba. Aimba na ye nze sina cha mwagazi. Se ulide mukonti ate, you know, fiki. Taina inspiration ya jaku wakwe. Ah, nze taina. Nze lanku gambi deo nti gravity yampa. Yakuwa. Ya. Buna la vida kubuli chimu nze kwe. Baitha igwe negombe ya. Ate fefe. Fefe na minu wakabi. Oyo yaba wandi kidanga ni wabakula vita. Chuvaa na ye wakabi. Buliomu wakabi. Chuvaa na chigami niti buliomu wakabi mochitiche. Ye jene umu real hip hop, dia hip hop ichi wakabi. Kula vita mchidandali wakabi. Bano wa fefe busi freestyle wakabi. Ate ba buliomu wakabi. Ana iwa akavi nefiki wakavi buli omwa akavi mistegeya kati nadi agadobe ko cho ekigambo cho weleza odogoba muita neimo mbapukami wano abaje natunyimiza mko kombozi natulia ku bigambo byabwe no kumanya bulamu batambulira mungaba yembi abato kubadonye ko holding up nabo obwe nacho agalo bongera ko career yawe ku 0705 ana muenda chenda muenda abiri mu muenda oba 07 0549 99 29 oba funa Neymar abana ba supporting okisegera tubana nika bati mpola mpola ne bagenda nga basituka ba bibiza na basituka ba Frank Lion kati awandikira zani shiba bana baze tubalisa ba ring rapper ba jampola mpola be bajja to kuza music industry jemula beli mukugwa okitegera bato twaganya kuba mukisa wosanza akayimba ke kaudi zemuko
YouTube Neymo, Facebook Neymo, na wasigadde wona. Owulize mbono bagenda okuddayo bagenda okugumiza ekibira. Byonsi bya politics singa bakadde balemeddeko, naye wano n'abato bagenda bakola ki? Ne bakyusa kye bakyusiza. Mulezo nali under management ya Kuru Peter, yaleta fresh, yaleta no guy, ring rapper. Ring rapper, mule watuse. So, msupportingo mulezo ono mutoni yabeko bakola ki? Watuka, afuna omulimu n'ebirala. Yeah. Binji nye bichijirako, wachitegira. Finally, njagalo yuke chingamo chumeleza abana. Yeah. Abali mkulide. Abana, yeah. Abemekete abana nabu kufira abu fizi. Na abamekete kwa. Ya, yeah, banange, msupporting, bampita Neymo Rapper. Ya, ku Instagram, Facebook, YouTube, uliwamo wandika Neymo Rapper. Yeah. Njagala kubana, abana batufuki bechizibu, abana bagabe mito kufira abu fizi. Abana bamekete bwa abana bali dabana abunze swa banyunyula kubaba zadde bawe basobolo banyunyula kati bako chikambo chimuchobereza abazadde abana ebe batulekere dabana wita mukunge migunju jijude andi kati olaba nze siswa banyunyula kubo ready nabo baba gamba da kati gamba abazadde abazadde benyine nabo baba gamba zinjuza abazadde nabo benyine bachimanya abana babwe njimiunyo Awana balese tubalie balese baba yangale ah bye bye ay gale bye